Maziga Miranga Nabiwobe mu National Unity Platform wa Bobi Wine Afudde mu ngeri y'emu poliisi Babiri emaze okuba ebagombamu obwala ebasoye kajojijoji w'ebibuuzo byonna tobisubwa ku nsonga ki nze kuleetedde ate nga Honorable Lutamaguzi Ssemakula ayanukudde ebbaluwa ya General Museveni biki byamugambye byonna tobisubwa nsobodde okuba nga mbikukuŋŋaanyiriza osobola okuba nga obitegeera ate era Honorable Munyagwa mugaati gwa bata wano njagala muwulirizewo bulungi wano bannabyabufuzi we babuzaabuliza abantu Honorable Munyagwa yavuddeyo n'agamba nti nno singa ogenda ku NUP oba ekitebe kya NUP n'oteeka wali General Muhoozi Kanyerugaba ne Robert Kyagulanyi Ssentamu n'omugamba nti naba NUP balonde ababaka weesanga ng'oba oliawo Muhoozi Kanyerugaba asobola okuba Robert Kyagulanyi Ssentamu bulungi nnyo era n'ayongerezako ebigambo bye tugenda okuba nga twogera ampuliriza bwe yabaddeko ku NBS bye bigambo bye yasobodde okuba ng'ayogera mu ngeri y'emu avuddeyo n'alumbagana mukaaku lubega mukaaku ku bigambo byavaayo n'ayogera ku Bobi Wine kati njagala wano mutegeerewo bulungi bannabyabufuzi we babuzaabuliza abantu abajjukira story gye nabakoledde olunaku olwajjo kano kabonero kalungi ku gye nabakoledde olunaku olwajjo ti bannabyabufuzi bajja wano ne beefuula abalungi naye nga waliwo kye bakoze kakati mugaati gwa bata Munyagwa njagala tutambule ffenna otegeere yamaze okukuba Robert Kyagulanyi Ssentamu ate n'amala n'alumba mukaaku eyavumye Kyagulanyi Ssentamu wano olwedde avumye Kyagulanyi Ssentamu ate n'agenda n'avuma mukaaku mmwe abawagizi oba abawuliriza musobole okuba nga mulowooza nti oba oliawo talina kibi muleme muvuma byonna tugenda kuba nga tubitunuulirako njagala kusaba otambule butambuzi nange yenze Sajime abeera okuba nga mbatuusako ebintu ebyenjawulo njagala kubeebazaako mwenna bentambula nammwe mu ngeri y'emu njagala kubajjukiza nti tutambula ne Aji Abudungabo mulombi wa Dduwa munoonyeko Munnayuganda ye Aji Abudungabo mu ngeri y'emu tutambula ne Al-Hila Holdings Uganda Limited bano bakafulu mu kuzimba amayumba okuteera amazzi mu nyumba oyagala kuteera mu masannyalaze kuzimbira toyi eri ku mulembe beba Al-Hila Holdings Uganda Limited tutambula nabo be batuteekamu amajamane okusobola okuba nga tubatuusaako amawulire nga we tuba tugaba kuŋŋaanyiriza munzikirize mbajjukize nti mugende mu maaso n'okuba nga muwa video yaffe like mu ngeri y'emu n'okubeera nga musubscribinga channel yaffe njagala kubasoosa n'amawulire ga Generali Yoweri Tibahabulwa Kaguta Museveni era nga njagala kubategeeza mwenna nti omukulu ono ennaku z'omwezi nga 13 egenda kubeera Thursday agenda kwogerako eri eggwanga ku nsonga ki General Museveni agenda kwogerako eri eggwanga ku nsonga za security and other matters national importance according to his press team okusinziira ku bannamawulire oba bakwasaganya ebyempuliziganya oba ebyamawulire eriye batutegeezezza nti agenda kwogerako eri eggwanga ng'ennaku z'omwezi 13 Thursday omwezi guno gwennyini ku nsonga za security n'ensonga ezikwata ku ggwanga endala so ndowooza ekyo nkimaliriza Generali Yoweri Tibahabulwa Kaguta Museveni byebyo ampuliriza njagala tweyongereyo twabadde n'akalulu gye buvuddeko awo kabaddeko Ebukedya babadde baddamu by-election y'Ebukedya ku kifo kya LC5 akalulu ako kabaddeko ebizibu bingi nti katuuka ne kabbibwa wa NRM n'akawangulira ku bitundu 92 naye emivuyo egyalimu gyawaliriza General Museveni okulagira akakiiko ka Anti-Corruption Unit okusobola okuba nga kanoonyereza ku mivuyo egyali mu kalulu ako era n'agamba nti ye talabangako bubbi bwa kalulu businga oba bulinga bwe yalabye mu kano n'alagira basobole okuba nga babanoonyerezaako Anti-Corruption Unit bino byeyazudde bwe yamaze okuba ng'ezuula yasazeewo ekwate abamu ku banene muno nga mwabaddemu RDC ne DPC RDC w'Ebukedya ne DPC bakwatiddwa okusobola okuba nga bayambako okunoonyereza
era mpuliriza akalulu kano kali ennaku z'omwezi 14 June 2023 omwezi oguwedde guno omwaka gwennyini akakiiko ka Anti-Corruption Unity nga kano kakulirwa omukulu amanyiddwa nga General Henry Isoke bavuddeyo bwe batyo ne bategeeza nti bano okukwatibwa kyaddiridde okukakasa nti emivuyo miyitirivu gye beenyigiramu mu kalulu kano. General Museveni yagamba nti yetalabangako bubbi bwali mu kalulu nga kalulu kabukedya naye nga abajjukira ekyaliwo mu 2021 muka president mujja kukakasa nti generali okubba akulinamu n'ebbaluwa naye bw'owulira ng'agamba kawana awo wansi okay kozi waliwo n'olimba olugamba nti no bbawo olimala okubba bakubbe naawe anyway njagala tuveewaawo bwe tuba nga tuvuddeko kaawo njagala kutwalako mu mboozi eno katono ddala nnyo saagala mbe nga njirwamu njagala nayo tugiyitemuko oba oliawo osobole okubaako kyotegeera tutambula ne Aji Abudu ngabo mulombi wa dduwa munoonyeko Munnayuganda. Mboozi ki endala gye njagala okubanga nkuwa gye nsuubira katisooke emboozi ya Munyagwa. Emboozi ya Munyagwa eno njagala mugiwulirize bulungi. Munyagwa yavuddeyo ku NBS Barometer Kasameme n'agamba nti Bobi Wine ajja kukiwulira okulowooza yali tannaba kutuuka kubeera leader of opposition era n'avaayo n'agamba nti n'ogenda ku kitebe kya Nuupu olunaku olwaleero n'ogamba nti nno osimbyewo Jeno Muwoozi osimbyewo ne Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ogamba ababaka ba Nuupu nti mulonde n'agamba mbalayirira basobola okulonda Muwoozi era Muwoozi asobola okusinga Kyagulanyi Ssentamu. Statement yetegeeza ki? Njagala okujjukiza nti ebigambo byayimirirako oba oliawo kati bituufu okubyogera olw'ensonga nti ekifo Munyagwa kye bamugyamu ekyobwa memba wa parliament kyatuulwamu Kazibwe Bashir Mbaziira. Olunaku olwewo we twogerera Kazibwe Bashir Mbaziira yamaze okwegatta kwani ku Muwoozi mu kiseera kino kati ono kimuwa enkizo okwogera ku Kyagulanyi Ssentamu, kimuwa enkizo okwogera ku Bobi Wine kubanga eyamuddira mu bigere yakoze mafaayo. Olwedde bano ba Munyagwa baludde mu opposition okumala ebbanga nga byabufuzi bye bazannya balya ssente kati Kyagulanyi yabajja omugaati mu kamwa. Bwe yabajja omugaati mu kamwa bateekeddwa okwogera buli kimu. Ampuliriza bwe batyo bwe bazannya ebyobufuzi ng'amaze okwogerera Kyagulanyi Ssentamu amafaayo. Olunaku olwe ekiro ekikeesezza leero agenze n'akola live ku Facebook n'avaayo n'akatambi ng'alumbagana omusajja amanyiddwa nga Lubega Mukaaku. Ffenna tumanyi ebigambo Lubega Mukaaku byayogerera Kyagulanyi Ssentamu. Yavaayo n'ategeeza Mukaaku oba sigenda biddamu kakati avuddeyo n'alumbagana Mukaaku nga ngendo mukuwa mu katambi sigenda bikuddiramu ng'amugamba gwe toyina na lukusa kwogera ku Kyagulanyi Ssentamu. N'amugamba gwe Mukaaku ekisooka oli political failure wajja n'ovuganya mu kaluuko obwa president ne kakkuba kati weesiba ku Nuupu toddamu gyesibako. Kano ke kakodyo ke bakozesa bannabyabufuzi. Kati gwe ataawulidde bigambo byayogedde oba naawe yabiwulidde ng'okulowooza ku kumpi kutono olowooza omusajja ono alwaniridde principle, alwaniridde Kyagulanyi Ssentamu naye ng'amaze omukuba kyeki kye nabadde mbannyonnyola eggulo nti omuntu ajja n'awaana Kyagulanyi naye n'akuba abamuliraanye abatamuwa maanyi abamukutulira ddala. Kakati ono yamaze olwedde okumulaga nti nno talina kyasobola tasobola nakulembera yali tagwanidde nakulembera ludda luvuganya gavumenti ate najja n'akola live ng'alumbagana Lubega Mukaaku olwedde lwe bali mu opposition. Simanyi oba musobola okunfuna so njagala nsooke nkuwe Munyagwa n'ebigambo bye then nkomewo tweyongereyo. Tulina ebigambo bingi nga bwe nakutegeezezza. Tulina Oweekitiibwa Honorable Lutamaguzi Ssemakula mu ngeri emu. Tulina n'Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu omuntu we eyavudde mu bulamu bw'ensi eno. Kyakusaalirwa nnyo eri ekibiina kya National Unity Platform naddala abali mu UK Diaspora Connect. Kale nno byonna tugenda kubanga tubitunulya katufune omukulu mugaati gwa bata Munyagwa. Bannayuganda bannange bassebo ne bannyabuuka mbanjulire
ba Alihila Holdings Uganda Limited bano bakafulu mu kuzimba mayumba agali ku mulembe, plumbing, electrical installation and general construction, biodigester septic tank and many more. Todda mu kukaaba nga ba Alihila Holdings Uganda Limited webali okukuyamba. Gwabeetaaze n'ayagala okumanya ebisinga kaawo kuba ku namba z'essimu eziri awo. Onaabafere oyagala kuteera mazzi mu nnyumba yo oba masannyalaze, kuba ku namba z'essimu eziri awo oba otusange ku ofiisi zaffe ezisangibwa ku Grand Imperial Hotel. Jjukira yeffe ba Alihila Holdings Uganda Limited, have it all. Nkutegeza gumukaku omufunga siwo tobanya accountability. Omufu ataliwo banya accountability y'amabugo omufusiwo. Afudde uno yogera mukati mukaseera kano ke tulimu kakola okulaba nga tusettinga ebira by'obufuzi enupu sede zefuna bilioni 15 ebibiina ebirala ebiwo. FDC yakikola ddi? FDC emaze emyaka 20 nga yeri mu opposition yejokulira. Njagala ombuulire obiina nga CP yalina ababaka babiri mu parliament, yalina nga lukyamuzi olubaga South ne olubaga ne Makindi West ngeri Yusufu Nsubuga Nsambu. Mutubuulire FDC yakulira mu opposition nakuli yafuna ku sente neyita abantu ne bawayo ku sente. Kwa tujukira dda badonors era bafaninga nga kibiina kiri mu opposition ky'amaanyi. Kati yagatuuza nti nopo enokwata sente okusobola okuzimba ofoti oyogera kasasiro. Oyogera kasasiro. Omukaku naawe oyogera mu bantu gwe mukaka tosinzidde owulira weewaga ate baga nti oyogera nga tembe erimbe gyebbi okozesa amaanyi mangi ne energy opika ngera ina kyalidde. Akakosi kamwe kamanyi kalimu kasaluko damba manyi kalimu maike mabikemba manyi ako kalimu n'omulaba mwita kawoya mubaraka ako kalimu n'oyo kasozi wa Makinde East gwe bawangula mwina kakiriki kamwe kali awo kestage nga buli sawa ne kalowooza nti kali ku kituufu. Mukaako obadde mu ggwanga ebbanga by'ofuze emyaka 25 kiki okoze mu nkyukakyuka? Okoze ki? Mumagala kulowooza manu kati muvuddeyo mwogedde mu myaka 2 gye mubaddewo kiki mukoze mu by'obufuzi mutaddewo nkyukakyuka ki? Mutaddewo ki? Okujjako kuba muzaala gwe mubaddengamu muli mukasambidi muna kakiriki kali awo amona abali abayuwayidi bakomuledi muna mukyali awo kavamu oli luzike yagenda mwenaale mu luzike nekasigala nga kakiriki we kali awo era nga bw'okalaba mukasambide nobatimaawu kali awo kakiriki bambuuga kali awo kakiriki kamwe naye tukalaba. Mutemulowooza nti abantu tebategeera. Abantu tebategeera ekyo kyogera ku majja n'oyogera kyalese okutembeya. Ffe tutadde akaliro k'oli omusajja kasabuni tumutaddeko akaliro n'asirika. Tumutaddeko akazito ne wali kati okukyala okujwayo okwogera kati anakyologa nti bansonyiwe kati gwogenda kukola kibukaako. Ani akuwuliriza olina monopole ku bannayuganda gwe? Ova n'oweyita owannumpu tyoli wannumpu. Nupu okuzeyo omulimu kyotambula n'abeesige kumajja paka lwagulobeera n'abeesige. Ebya nupu kyabitegeera obya nupu tobitegeera mukaaku oba emikaaku gyemi mukama taata bano abasajja balina amannya ge baafuna kati oyo mukaaku mu nsi ali omu oba erinnya yali kimawo mukaaku oba ganda akuba Kyagulanyi naye temukyasobola. Kyagulanyi abajja okumugyamu obwesige be bantu bamufuula kyali si mmwe mubaddewo ebbanga mukoze eki? Mubaddewo ebbanga nga mutegeera opposition nga mugitegeerera. Kuliko Judi Mbabali ngenda babuli akakiriki akali mu Buganda aka UID mukanyonye gye kali mulimu luluma bayiga ali mu parliament mulimu luzige yagenda mwenaalemu mulimu Mabike mulimu oyo Mpuuga mulimu Mukasambidde mulimu Judi Mbabali mulimu abantu bangi. Okay, mukulike eyo mu mboozi eyo kansuubire nti mukitegedde kyentegeeza naddala abagoberedde storage ennakoze olunaku olwajjo nga njogera ku basajja abali mu kwebuzabuza n'ebigambo. Okay, njagala tuveewaawo nziramu kujjukiza titutambula ne Alihila Holdings Uganda Limited
era mu ngeri yemu tutambula ne Aji Abudu Ngabo mulombi wa dduwa munoonyeko Munnayuganda tewesibaako nnyanja ya bizibu tewesibaako bizibu munoonya bunoonya Aji Abudu Ngabo akulombereddwa mukwano gwange nzikiriza tweyongereyo amawulire agatali malungi ng'era gava mu National Unity Platform amawulire gano gavudde mu ggwanga lya Bungereza United Kingdom era nga njagala kutegeezaako nti emu ku mpaji ebadde mu ggwanga erya UK oba gyoyinza okuyita diaspora chapter eya National Unity Platform omukulu abadde amanyiddwa nga Alex Olinga yavudde mu bulamu bw'ensi eno mawulire si malungi yavudde mu bulamu bw'ensi eno era nga njagala kutegeezaako nti omusajja ono okusinziira ku Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde looya era nga atugamba nti abadde alwanirira nnyo ye n'obwongo bwe bwenna n'omutima gwe abadde alwanirira nnyo eddembe ly'obuntu era bw'atyo n'asindika obubaka obukungubaga eri family friend n'abo ne fraternity yonna ey'enkyukakyuka munnange kale nno twagala naffe sindika bubaka obukubagiza kitalo nnyo nnyini ddala eri abakuwa b'eŋŋanda n'ab'emikwano famire mwenna Mukama Katonda abagumye abakwateko kubanga yatuwa ate era yajjawo tusaba omwoyo gw'omugenzi Mukama agulamuze kisa abadde ayitibwa Alex Olinga ng'asangibwa wali mu UK United Kingdom era ng'abadde y'omu ku zibadde empajiruwaga mu diaspora chapter eya National Unity Platform sides eyo mawulire si malungi wadde n'akatono tegawoomya nakabululu njagala mukwano gwange naawe tuveewo njagala kuggalawo n'emboozi ya Lutamaguzi Semakula y'omu ku bannabyabufuzi be tumanyi nti tebeerya ntama bw'avaayo okwogera ayogera is outspoken y'omu ku bantu abatanyigirwa mu ttooke era ng'awangudde ebirabo ebya paalamenti ng'omuteesa asinze okumala ebbanga actually yabiwangulako emirundi ena egy'omuddiringanwa kale nno omukulu ono njagala kwongera obbategeeza nti Lutamaguzi Semakula yavuddeyo n'ayogera ku nsonga za General Yoweri Kaguta Museveni bwe yavaayo n'awandiika olukunkumuli lw'ebbaluwa ng'alusindika eri Ebukedya ku kalulu keeyo waliwo engeri Lutamaguzi gye yabadde annyonnyolamu ebintu bino gye saagala nnyo kumwogerera njagala abyeyogerere wabula nga yabadde agezaako okutegeeza nti General Museveni lekeraawo okubikanga abantu obutambaala ku maaso kale nno mukwano gwange njagala nkuwe Lutamaguzi oba oliawo omwewulirireko naye nga nze ngenda kuteera wano nsaba Mukama Katonda omulungi ow'ekisa atakuumira mpeera abankuumire mwenna basubscriber bange abafolowa bange peace and love for God and my country Uganda. Don't fool Ugandans. If you think there is no money, just resign and go. We shall get someone to get sentence again. Resigning twagala kuyozayoza omukyala wa UPC yawangudde. Ffe tetulina nnyo kye tukusuubira mu kyamaanyi. Kubanga oyo si wa struggle. Oyo ali ku side y'abali kuba Uganda twagigabanyamu emirundi ebiri eno y'abalutamaguzi abanyigirizibwa. Nibonalebo Brandon abenaalemu abali mu kunyigiriza kakati oli azayininga ddendagaano nabali eri kuba okimanyi nti UPC benaalemu era gwe omulundi ogwasoose okulaba mwami Museveni ng'ayoza opposition okuwangula n'agamba nti wakubadde yabadde ayagaliza nnyo oweenaalemu okuwangula naye oyo wa UPC bwe yawangudde tekirinaako mutawaana so ekyo twabadde tetukyewuunya nnyo kubanga abaatuviiramu entalo n'okutuuka we tuli wano baali ba UPC ate abatutuusiza wano we tuli buli omu okwebuuza lwaki buli munansi abonaabona beenaalemu so baabadde basisinkanye Kabira ne Kabira bonna bali babbaako ekinaana n'ababba akaliwo ne Museveni yali wa UPC yali wa UPC aze yeeyubula
abwagamba naye kadi ye tagireetanga bwagamba okugiraga nti eno ekadi ye yadde kadi ya UPC yagirina mu nyumba yagirina so twagala kuyozayoza abantu baffe okulonda okubeerawo mu Uganda kati kuluba lutalo era buli ayingira mu kalulu balufuuse lutalo nasese eggolo nalebo Brandon ntwadde naye ng'adisikaagamba nti oyinza okuloza ewuwe okulonda kwankya kekigenda maaso beesimbyewo ddala nasese ne mugamba nti Mwami Museveni yakola ensi Uganda agitutte waajagala nti bannansi tebakyalowooza mu kukola balowooleza mu byabululu kati ebyobululu bwafuuse mulimu n'okunoonya obululu nagwo mulimu nze nakuwulirako waliwo omukulu omu bwe baali najja wano oli profesa nenkugamba ng'omukulu omu yali agala kuneesimbako webweru naye nga jana abeera ku kyeyo kyeyo ayoza train ndabirwamu ebweru bwakomawo wano olutamaguzi lwaki aluddewo nnyo mu palamenti mbunze ngenda kweza kisajja kyakubiri luddewo nnyo mu palamenti n'ateekako vuukavuuka obubeera okwo ku leediyo nga bagaera lutamaguzi kati n'obulala omulala yagula bubeera wali eri simanyi mijingi nga bubeera ku bizindalo bino ebizindalo ebiganda bino bimukalakaaza kakati lutamaguzi aludde mu palamenti fenge naalemu fenga biki nibaga nti bavubuka mmwe mugende mukole abakulembeze batono nnyo abakubiriza abavubuka okukola kubanga obusente buno obw'ebyobufuzi bina byabufuzi akozesa akozesa nakozesa kyagala nakuwayo akatwalo ati nedda demokrasi oyo abantu okubanga basiba mu byabufuzi genda olabe ensi Nairobi e Kenya bwembulira bwe bamala okulonda paka okulonda okujjako nga kutuuse ennaku zino Kenya gyoyogerako gafuka ettambiro lya Uganda bannange basebo ne bannyabuuka mbanjulire ba Alihila Holdings Uganda Limited bano bakafulu mu kuzimba amayumba agali ku mulembe plumbing, electrical installation and general construction, biodigester septic tank and many more. Todda mu kukaaba nga ba Alihila Holdings Uganda Limited webali okukuyamba wabeetaaze n'ayagala okumanya ebisingakaawo kuba ku namba z'essimu eziri awo onaabafere oyagala kuteera mazzi mu nnyumba yo oba masannyalaze kuba ku namba z'essimu eziri awo oba otusange ku ofiisi zaffe ezisangibwa ku Grand Imperial Hotel. Jjukira ye ffe ba Alihila Holdings Uganda Limited. Have it all.